Accordingly, this petition is dismissed. We make no orders to post. Aba NRM batandikidde okujaganya mu kkooti nga tennaabuka ku musango abalamuzi ba kkooti ensukulumu we basalidde okugoba omusango Maama Mbabazi gwe yaloopa ogw'okumubba obululu. Wabula Ssaabalamuzi Bart Katuleebe alidde mutama n'abalabula nti baleme kumuwaliriza okweyisa eryanyi okubakwata okubasiba olw'okunyoomoola amateeka ga kkooti. Bwe bamaliriza aba NRM bajaganyiza era n'enkuba etonnye tebalemesezza kujaganyiza mu luggya lwa kkooti nga n'abamu bwe bali ku lubalaza lwa kkooti olw'ebyo ebisaliddwawo. Aboogedde kuliko Ofuna Opondo, Michael Sebalo ne Kiwanda Ssuubi abagambye nti buno buwanguzi bw'amaanyi nga n'enkuba etonnye eraze nti mikisa. N'olwekyo ye okuvaayo n'agamba nti bamubbye nga mu lujjudde Mwami Mbabazi teyafuna akalulu kiraga nti no alinga yakozesa obukyayi yaleta obukyayi mu kulonda kuno n'abo abaawangulwa nga 18 ate era ne baddamu n'okuwangulwa leero ensonga bagikwate na buntu bulamu tusisinkane mu kkooti y'abantu ng'ennaku z'omwezi 18 2 omu ku bapulida ba Mbabazi Asumani basalirwa ategeeza nti ekiwandiiko ekisembayo kkooti tennakibawa. Bwe tunaaba tufunye ensalawo ya kkooti enzijuvu mu nnaku 9 tujja kufuna omukisa okujetegereza n'okulaba ebirimu kuba waliwo ensonga nyingi ze batogeddeeko. Abalala boogedde kuliko Livingston Sewanya wa Foundation for Human Rights Initiative ngo neyo mukubataweebwa omukisa okwegatta ku basomesa amateeka Makerere bawabule kkooti ku ngeri omusango gye gulina okukwatibwamu ngo nasiba wabeewo enkyukakyuka mu mateeka g'ebyokulonda. Era kkooti webadde emaliriza eraze nti okujjako ebizibu ebyo nga binogeddwa eddagala tewajja kubeerawo kulonda kw'amazima kuyinza gamba nti kw'amazima. Tebagambye nti okulonda kwabadde kwa bwenkanya. Bino bye bitonotono ku musango guno gwaleetebwa mu kkooti nga lumu omwezi guno nga Mbabazi asaba kkooti esizeemu obuwanguzi bwa Pulezidenti Museveni era erangirira okuddamu okubala obululu nga musanvu omwezi guno bapulida ba Mbabazi bakyusa mu mpaba yaabwe. Bakuminannyo omwezi guno omusango gwatandika okuwulirwa ng'enjuyi zombi zeewozaako. Kkooti yamala ennaku 6 ng'ekuŋŋaanya obujulizi okuva mu njuyi zombi. Nga 19 omwezi guno kkooti yawa ensala y'omusango guno okubaawo olunaku olwaleero ng'era baatulangana okutuusa ekiro. Guno gwe musango gw'ebyokulonda Pulezidenti ogukyasinze okuwulirwa abalamuzi abangi era nga babadde mwenda okuli Bart Katuleebe, Jotham Tumwesigye, Esther Kisakye, Stella Arachamoko, Augustin Shime, Faith Monda, Ruby Awerio Pio, Eldad Mwangusha ne Lilian Tibatemwa. Guno gwe musango abalamuzi bonna omwenda okukkiriziganya ku nsonga zonna okwawukanako n'2 n'2 abalamuzi mwe baakubiranga akalulu okumanya ani yawangula. Guno gwe musango ogubadde gusinga mapulida abangi nga basuka 9. Guno gwe musango ogusoose okulagibwa obutereevu ku mikutu gya mawulire ng'eno bwe gugenda mu maaso. Omusango guno era nga bukyali mu 2016 abalamuzi bakkiriza nti waliwo obutagondera amateeka mu ngeri emu oba endala ku ludda lw'akakiiko k'ebyokulonda n'ebitongole bya mawulire naye nga kino tekikyusiza byava mu kulonda. Kati Pulezidenti Museveni waakulayizibwa nga 12 omwezi ogw'okutaano ekkolo afuga ekisanja eky'okutaano. Matthias Rukundo ne Joseph Setimba bakusikidde gulino ku olw’okuwangula TV.